kuva mu sekiti bokuva danga badoko sebo ya dungu yagikola mu lwazi nga ne stringers sindiseyo busindisi na kibodi fenge yali amanyi okufuwa fruti naye nga wakabi nnyo kando bamaliriza okuva ne bafuuka bakyali bamaliza namulanga gwa nseko n'amugamba kano waddala tasangika sanyusa kusinka olwaleero koni nange bwentyo munnange emikwano gyaddala tekisangika ani ebigambo sina kyenyinza kugamba n'okitegeera ebigambo biri naye amaloboozi ga music gaba gaviira ddala mu mutima era nze naawe tufaanagana bwe kituuka ku music ti mu music tebalimbiramu yamusaba n'amuganda ndyagadde embeere nga mukwano gwo koye nange njagala okubeera mukwano gwo ne bongera enseko omukulu ali mu binyumiza mukaawe aga nti bwe ntambula okuva mu sekiti mba sigenze kukola buyaayi mba ngenda kusinkana mukwano gwange eyantaasa ne batakwata koni gwe naye mukwatagana muli kyokka ava mu kabondo kalala ate katulwanyisa oga muli compatible naye nange afuka ba mukwano okuva n'olwo nga tulowooza kimu era wiiki soka twayogera ku bintu bingi naye nga tetwogera obubondo bwaffe tetugera byama ebe nasobyanga nenjogera ebyematu nga yeewunaganya bwewunaganya kale empatana mu bubondo bwaffe ffe tetulina biruubirirwa byonna era ffena tusigana kukuba bivuga kyekyokka ebizibu ebiri kati wakati w'abayaaye tebinkwatako era sisobola kera nkyakulya kanaana gwegayiride nzikiririzaamu bwe kizibu okusanga mukwano gw'omutuufu mu nsi eno kale okuba nti mukwano gwekyo nkitegeera naye ate ensonga gye sisobola kutunulako asobola nti okusobeza abasomesa abagoberezi bange bangoberere ko nikyogezaako ogamba nga ate okuba okolagana n'abasajja abayaaye ku kifo olimu toteekeddwa kukola mukwano muntu ava mu kabonda toteekeddwa kukolagana n'abakasieni bonna nga gwe ku bakulu wano koni bwogobera abantu abo mu nsozi sijja kutta naye olikwate kuba okomawo koni mukulu njagala okutegeeza omusajja go gakolagana naye tebubonda ayagala bivaamu ayagala kudda awala obulamu obwa bulijjo era njagala nange mpumule naye nange bino ebyobubondo biveewo koni nzikiriza okuliza yininga kati bwe naagaana onalizininga lwa koni nsobola okwenja musikiriza amasho ati zonna zennina okulaga nti nze sigenda kuddamu kulwana ebyobubondo mbivuddemu ngende mbere ne mukwano gwange naye akabondo kakaveemu mba siina masho ati mba siina gyoli mba ndikuyera nti agenda kwesumulula ne kamukuba empiso bwe yesumululamu masho ati si yenna n'asigalako omulema koni kati buli omu bwalibeeranga gwe nga badduka nga waliwo ddenja olwo mba ngenda kwesigama kwani olembera sekiti eno olowooza ojja mu masho ati siwo kinaakutaasa koni mwene ensi gye tulimu teri kugivaamu ssebo no escape ate omanye ebyama ebya sekiti yaffe bingi kisooka ebya sinimoni sekiti kati kugamba nakuleka ogende jazibwe ntyo koni mukulembeze bambi tewaliikirira nze neeyama wano tisiri kulyamu kanaano bwange bwonna koni mbulamu tekibaako galanti era siyinza kakasa okuleka ng'osigadde wano ku Sunimon Mountain koni anti oyogedde ate wano gwe mukulu kati sina kyakola okoleka ogera kyoyogedde naye mpaayo olunaku lumu sooke maliriza ebizibu byange ebirala ndyoke ngoberere mbere naawe nga wano ku lusozi mala ebizibu biri paso koni kati genda nkiriza akwata omulambo gwe agwalula agende kuziika koni subirika wekikya ani kyekiri munda omwo tewali kikyali wange yafudde koni engeri gyali mufu ekyo si kyamaanyi kampera ekirimu kumba alimu na mulamu yono lingu omba asieni sekti ayagala okutaasataasa buli kimu kati luli bwe yagwa nate yamugjayo koni lingu kyongo kumbe nekano kamumanyi akamwegomba dda kifula akatalina la panange tojja kufa panange tofa lingu kyongo sigenda kuleka kwogerera ono kola mikwano n'abakabondo abawala na evil sekiti aye nako ina gwe kamatirikirawa tujja kwongererawo akalala tusigala baagala nnyo